yenze yenze bibaffe bibaffe era ife ife bwolaba bwolaba waddembe okuteekawo kyonna kyoyagala nga bwenzize nkugamba naye bibaffe bibaffe bwolaba ku sikirini era nga balabala kabisa as usual as usual yenze sigenda kweyanjula wanani mbapula nga bintamye okwerayanjula buli saawa buli saawa but I love you so much mwena mwena nalaba President wa Nob Robert Kyagulanyi Ssentamu ha oba lyali ssasi bwe bagamba oba yali kanista tiagas kanista oba ki naye poliisi yavaayo yo negamba yekwagula yekwagula nga alinnya emmotoka nga waliwo akagonga naye kyonna kyonna kyekiri naye nalaba nga tukyalina olugendo olunene okugyako ono dikiteeta bwe tuyita dikiteeta tukyalina olugendo lunene nnyo okugyako dikiteeta Museveni bwe tuyita dikiteeta nene sasi watoto bannange sasi bikiikirira naye bali kuyisa just kumpi n'empale oba olina odiki awaala muyaye wange naye atiisaamu bulijjo muyita kamenyu nagangamu nengamba naye sasi nga limutiisiza nnyo nga akaabya ennyo ate abantu ne bamuwanirira munaana naayita akataana nengamba naye wange ono anaasobola ensiko kweri muganda wange ensiko nga mubeera bingi land mind kati fa bamu twayitanga ku zi land mind nga tuzitambulirako butambulizi nga nolaba nekusuula wali omutima negugwa wali naye gwe nosigala nga oge omugenzi musituni yagamba nga eriiso lyavaamu neligwa wali bamu eritumwinewa eriiso rest in peace yagamba nga neriiso lyagwa wali ye nasigala nga asonga mbeere nalaba babanga yakaaba muuko ndowooza okukaaba kwali kungi muuko aye ne bamuwanirira nga munaana nengamba president wange ngaatidde ensiko eno tunagisobola kweri ensiko nga amasasi gakuyitako ku matu amatu ne gagwa wali n'osigala ng'ogenda ffe twayita mu tanuulu by the way ffe twayita mu tanuulu ffe twalwana ngoyo Museveni omulabo omusajja yali muzibu nnyo nze namubeererangawo akunsuula ebbali namubeererawo nnyo amasasi gaavuganga ne gakuba omutima ne gugwa wali n'osigala ng'ogenda ebiwoowoolo ne biyiika ne bisida wali gwe n'osigala ng' otambula abamu tetulina mitima n'owetulabira wano mitima gyaffe temuli tetulina biwoowoolo anai anyway whatever it is there is no any human being who deserves to be treated the way the president of NUP was treated teri muntu yenna mu byobufuzi agwanidde okuyisibwa bwatyo poliisi oba abakuumaddembe be Uganda it's high time okumanya nti nokati nganze president yaddako ebintu bwebityo sijja bikkiriza sijja bikkiriza okulinyira eddembe ly'abantu abantu tetujja bikkiriza poliisi yaffe twagala tubeere nga nsi ki Switzerland ensi nga poliisi temala gavaayo nga tetulina na poliisi naye kyenamala okulaba nti no enanga mu poliisi munlowooza si yasigala ajogerera because nalaba statement ezira ezifaanaganya ng'ezenanga zezaavaayo poliisi nevaayo negamba mu musajja yeyuziza empale ng'alinnya alinnya emmotoka kweri kyemugamba nnene empale yayulika akantu kayuza empale ya Bobi Wine Bobi Wine lakaaba bwatyo nga akantu tekayuziza empale just abagezi ba poliisi bano oba bonna batendekebwa mu ttendekero lyerimu naye anyway whatever it is tusabira ensi yaffe mukama katonda tugumire ku gavumenti eriko gye twagala etusanyu nga tuli balamu ekyo kyensiba ngamba abantu gumira gavumenti eriko gy'oyagala ekusanyu ng'oli mulamu kubanga waliwo abantu nga
atuse mu myaka nga takyera likirira nti nti atuse mu myaka wali omuntu atukira mu myaka nga libo mubikira takaba nto musajjo we myaka 9 ojja mubikira aleme nokaba because abaya fisa fisa da watukira okuweza myaka 9 abaya zika zika danga yazika ba close friends yazika ba relative yazika abana yazika bazukulu kati nga bintu ebimute bichamukabya kati mujukira nti nabamu kubakulembeze bafa abali mu muyinza ba mu ministries onazo naba bali mu bifochi abamu basuka emyaka nkaga nsavu kitegeza bala badda bafa tebachalumwa tebachalumwa ba muna Uganda ayisibwa atya oba muna Uganda akabya atya kwegamba tebachalumwa bali mu evening hours zaabwe bali kumera agenda chalide chalide ya planning rada abazukuru ya planning radikati yali yawo. We should be careful otherwise tugenda musho ya lero mwana muwalo na gamba ina ebizibu bingi nyo kadama ali naye ebizibu bimuyitiriddeko abantu babula bubuzi mu family yabwe ebizibu byasikira kitamanyi na kumanya because abantu mu family yabo bo babula bubuzi naye mwana wabu yabula buze akwegamba ne muganda yabula bubuzi muganda yabatamu mulala batamutte kwegamba ebizibu bimuyitiriddeko nga bijja biyitira ku bakadama abenja ulo kyenjagala okola okugamba nno tuleeta sho bwezi kebiseera ebisinga okumanya nti nno gwe w'oli wanyiga naye waliwo atudde awookya oyinza okuba okaaba nti nno okaaba ng'oli ku flying pan naye nga waliwo ali mu muliro direct ebizibu bwe biti bantu bangi nnyo tubisikira tubeera nabyo nti nno okuva mu kubajjajja baffe n'otunuulira nga okaaba naye okaaba lwa bajjajjaabo singa ekizibu tekiri ku ggwe wabula kyatandikira ku bajjajjaabo let's go into the show omwana muwala bwati wakaaba amaziga ne bamanya ko gwani buzibu ki kati mbuulira buzibu buli ki obuzibu buli kyenkwata ko kifa ate njagala onnyonnyole byatandikira wa nsobola kuva mu buto kuva mu buto kuba nti we natandikira okutegeera nga ndinga alikuokiwa byewo simanyi nga mbonaabona nga sisoma bulungi bigenda kusomera bwe ngenda kusomera sisobola kutunula bulungi ku lubaawo nga sisobola kutuka omutima gwewuba nga kamunguruza buli kimu embeera yona ngeri yaawo ebindemerera bwe bityo ne ntandika okulwalalwala kulwalalwala naye ebiseera ebyo taata yali nga kyaliwo naye nga senga wange ngalinga nga yalinga akirimu emabega saategeero bakyali kituufu kubanga buli bwe nagenda nga taata yasambuzangako ng'eddagala limula nate tusobola funa ddagala ntitubeere nalyo ng'eddagala limula buli bwe nfuna buli bwe ngenda ku muntu yenna ku musawo ddagala liwulira bukuku naye nga maama talyagala lwaki maama we yali tabyagala wadini adini era nakati wadini nogula wakati saa zino lwaki oli mukusabu otyo kiki ekikuluma saa zino omutima gunduma nagye bandeetedde eddagala batedde ovudde mu ddwaliro netukomawo kati abadde banzeeyo omutima gukuluma lwaki olina obulwadde bw'omutima omutima gwewuuba magulu gazimbye ebwebityo anti kati bakugambye ekiva ku ki ngenze n'omwana tebankebedde kati bwe tebakukebedde eddagala omira lyaki nga tebakukebedde kati eddagala bakugambye eryo lyaki baseeyo nenkama ne mbabuulire obuzibu nga bwendi ne batwala nkama kati wedda bandeetedde eddagala naye kati gw'omira otya eddagala nga tebasobose kukebera nti munnange because omutima okwewuuba kuva ku bintu bingi amagulu okuzimba gava ku bintu bingi neta nali nagenda ko ku ddwaliro bade nga kyali ku mahala kugundi kolera kampani ya mahala kumahala ne banga balina mu puresha kati kuva olwo ne mbanga yakakanye n'abastopinga kukola n'abadde bano ku myezi esatu nga
kata kitageza pressure yeri mukunyo yeri mukutawanya bwetu kati ne bampa ni bampa gundi ne bampa transfer zijeno apoha nendera yunga kali nkola kati badde mazwe wakanga sichanwara kati nata kati obuzibu ki mama boyine executive executive ndera jentanisi kugamba nti sina mulimu gwensobola kwatako nti nkugambe nti nkunganya sete nenkora mwekintu sisobola funa mustaja nti mbeere naye nobwe tutandika kati nobwerera nyumba nti njirimu kati ngeno nagitandikamu mbadde nakagibeeramu emyezi naye nga buli kimu nga wasobola kimpa naye zakyusalimu nga takyasobola nobwe batishimo gikwata kwagigeko ekyokulya nga kyarutaho akene Uganda mwekibadde nkora nze ndi painter kwata kontrakti opaintinga esebo era nga nze mbadde nkwata kontrakti esomero za omusajja gwe biyita Mutebi yita Mutebi mpasika Mutebi kututraina pacharudi ezosaazisiik ina bainjiniya bangi naye ngaoyinza okungamba nti tewa kyokozemu tewali naye n'abakozi benkozesa nga bakyamu ekintu ne bakiteeka wali nokiraba naye nze sirina kati saawa zino tosobola kumbuza nti okozemu enseke ziriwa nobwovuma nokola otya nsobola kunyigira kuba kati waliwo omuntu ajja nangamba nti raba omuntu wuyo nagamba kati leeta seke nkuyambe bwezimuterako taddamu okwogera nange nobwe nkusindisa meseji tozeddamu kakati bwe byaliwo wali ogezezaako okwetambulirako okwokumanya watife obuzibu kiki anti bye mbadde nkugamba nti omuntu asobola kuntwala wetuuka ku muntu nampa eddagala ngaogamba ntakora bwe ntuukayo eddagala nalimpa nze neribura tibulirawaolitrese neribura gyabura gaburanga omukwano gwange yantwarako newa mama fiina netuuka mukubo neribura empura nga lintani nendokoka nebasaba naye nga nzetura twabangako nga sebaka era mbeerawo nga ndaba sebaka omuntu ajja nankwana nobwemba siyombye naye katambula nagenda kati ebyo byali awo kuva edda mabega bwebityo nentambude nga kati gwe tofumbirwangako oyina emyaka emeka nedda nafumbirwako sebanye n'abaana kati ate omuntu akokwana n'agenda wafuna otya nedda nfumbirwa netubeera wamu naye wekyanga wekka banazaalayo abaana babiri kati ate nenzyawo nenyawukana naye nembeera ngaawo nze n'ebyokwebaka n'omusajja nga sikosobola byali byampaka nga njagala kubuulira ekikundi omukyala wa gunda yali okitiiza kyakufumbi byali byampaka bitya nga tolina firingi saagala byakunkwata bukwasi nga saagalira ddala kati gwe lwaki olowooza nno sengaawo akuliko nti sengaawo ye yabikola nedda nze sibi kubanga senga yafuredde baayogeranga mugezi nga tali muto nga ye senga lwaki baagambanga nti oba ye yakikola waliwo omusajja nga yali ajagala naye nga yali yali wa family friend wabataata waawe kale nga ba family friend bedda nga bwobimanyi kati omusajja oyo muvubuka yandibadde nga wa ngambe nti mutaata we yeyali family friend wa jajja waffe nga yagala kumpasa ate nga senga wange naye nga mwagalizaani mawalawe nga senga naye yalina omuwala gwe yali amwagaliza omuvuka oyo yali saizi yange nga mwagaliza oli wange omuvubuka yali muvubuka mulungi kale nga bwomanyi omuntu ava mu famire naye nga mukwatagana kale nga wa mbeera nungi nga omuntu yayeyisa bulungi nga kuze nga mumuraba nga alambisa nungi ate nga omuvubuka omuwala naye nga yakula nga alimu okwagala nyo abanyonyi ate nze mukusiro kwange nakula nga saagala yali ebiseera nkwaga siringa bali nali kuzeena nali kuzeena naye era nali sizimanyi kuba nali seerakangako n'abasajja kati omusajja
omukazi nampeera ngaagamba abantu era nkukawala kagudi kagenda kumufumbirwa mpozinga kagamba okufuna abasajja abawakubakawasi okagala musimayi banakakuba embaga nga maama we kasi nga nakifumba namufumbirwa sirimu anagatigano sirimu ebigambo byeyayogera ndoosanga twasinzira okumanya nti oba ki oba yakirimu naye nga simanyi kubanga obudde yafa n'abaana be nabo sikira bali obulungi. Kakati gweno giwatambulira yona yona bakugamba nga mbwani bo tebakugamba nga muntu akukola ekikyamu bagamba nga simanyiyo kale amazima genensi gakulima tebakugamba simanyi ekikyamu kiri mu famire yaffe wadde n'abaana balala siseseka kati wuyo abaana bange mazala y'abaana babi baamu yabula buraza wange yabula omuwalawo omuwalawo yabula mutabani wange nze nina abalenzi babiri mutabani we yabula alina emyaka emeka yatandika okubula nga alina emyaka kyali 13 yatandika okubula kiki otegeeza yatandika okubula yatandika okubula yabula n'amalayo omwaka gumu n'emyezi nga 8 n'akomawo ku mwana emyaka 13 olwonga bagamba baddewo yamara gabura vuzi yacho ye babera nani gwengeri gyoyogeramu oliyogera nga agamba oba kapa ye yabula oba enkoko ye yabula because ngeri gyoyogeramu oyogera nga agamba si mwana yabula sana ndoolulimi rwewe mugata anti ngeri gyogamba yamara gabula kwegamba ngaolinga agamba kapa ye yabula ekasebo anti ombuzi gwati yabulaka yamara gabula nga gwati nabi anti engeri gyoyogera tofaayo gwe omwana wo w'emyaka 13 abula atya n'ogamba yamaze gabula n'akomawo n'otamanya wawe yabulira kiki ekyaliwo yamara gabula anti bwe yakomawo wamubuuza yaliwa ebyemyaka yangamba yali mbalala ewaani ate yaddamu n'abula anti by that time yakugamba yali embalala waani waani tewali just yabatambula butambuzi mu butinzi yayo ntunda ate n'abaana omuntu waba amufunyera asubira essimu nti omwana wuyo omwana mulungi baali babeera n'ani okubula yali abeera n'ani yali abeera nange naye gwe nawe olabika tofaayo ku baana bwe yabula wamunoonya walanga ne ku poliisi nagendako anti kati gwe bw'ogamba nti no yali mbalala omuntu n'akukubira essimu ng'amufunye n'otagendayo kumukima omuntu oyo akukubidde essimu kitegeeza naye toli muntu afa ku baana yee gwe tosobola kungamba omwana w'emyaka 13 yabula n'ava ewaka ne wayitawo ebbanga omuntu n'akukubira essimu n'akugamba munnange nafuna eno omwana wo naye omwana wo mulungi alunda bulungi ente n'osirika omuntu gw'otamanyi omwana gwebankubira essimu yankubira essimu ebiseera byonali naku lusozi nga nimukusaba ne ngasoba ono yani nangamba nti gwe maama wa Deriki nti ye ssebo nti gwe omufunye nangamba nti ye nangamba nti ne mubuuza muli wa nangamba tuli wano ekibuula kati ne ngamba kanzije nti nali nina transport sawa eyo kati wiiki eyo nga nimukugenda kumunoonya mukubira essimu nkubira maama ekisimu nti Deriki bamulabye okuddamu okuba essimu nga teriiko nendemera ku ssimu nenzeremerako we yaddako nangamba omwana yavuze saddamu okufuna mwana essimu eyo bwe bateyaliiko wakwata poliisi n'ogenda ku nannyini ssimu eyo oba wagenda walinnya n'ogamba omwana wadde yabuze naye kanzije gwe wobeera weŋŋenda otandikira nali sirina wadde n'obwentambula nyabo bali Kampala anti wali Kampala naye ono mwana wo kyovola bankugambye naye ssebo omanye omuntu okusirana okimanyi ekigambo okusirana n'obula wadde ekikumi ekigulamu amazi omwana yabula ali Kampala yes na kati embalala yatuuka ye yalinnya atya emmotoka ezituuka e Kampala ewe embalala okuva e Kampala waliwo eyamutwala ani okusake nali bali buvubuka bubiri ne bagenda nange ena teri yasigera nti abaana basobola kutambula ne batuuka
era we COVID we yajira we banga ndo kibali mbarangu na inga mazo kusome hiyo kakati buwa malo koma u aha kati ya damu atia vula atia ya kenda wa mama ya kuwe ya lisa sora kutufa kujia we ndi kubange kutule yodi ya lisa COVID we ya buwa gama iti chinti iti COVID wa genda zara u we ya kujira nga mama gama ntungana ya genda kujira wa mama siyacha u ndi kati munawo tewalinya ko kugenda wa mama kulaba mwana nagenda nomusanga yo kati ate yaddamu nabula atya era yadukawaka kati nawe sawa yadduka oli mu Uganda kati okulinya ogwo okujja yebweru walinya tomanyi mwana wo gyali neta nali manyiyo ngaliwa era yali mu kibuga side zeye gonge na matuga matuga wagenda yo kunola bo mwana ojali nga tonali nyagende yebweru oyali nali manyi mwana nagende yo okakasa wagenda yo nola bo mwana wo njagalo yogera amazina kuba no muntu ge ala mulina nali mo mangi anti kakati gwe lwaki sawa zino bo nkubide simu ogambye yabula omwana umana wagamba yabula te kitegeza wali tomanyiwo umuntu sawa zino simanyiwo ato ngambi yali ali matuga je wa mujali ato nga basazi no jali tomanyi iyo wejali wenajira kuno kuja wana sawa zina katicho gambe matuga ya vaya atena damu na abula iye wenajira wenari nyira kuja eno eno sauti jali yu na ya tomo umukazi na damu na angama tomana uto mungu uza iye kumati atisa uzunera kumukuvuke ala kuzi kakati gwe mbuuza nyabo na ye nyabo kasoke nkubuuze okimanyi gw'oyogera ko mwana si mbuzi kakati omwana gw'ogamba gw'owakera ku macya n'ozaala n'omulekera omuntu mbw'omulesa ali matugga omuntu akera atya ku macya n'akugamba n'omwana we yabula tomumbuuza naye n'osirika n'ogamba hey angambi yabula simumubuuza ate nga nawe ngambye walinnya n'omulekayo omwana nga gyali n'omumukwasa kati addamu atya n'abula n'akugamba n'otombuuza gwe naye n'osirika siria silinga mwana wo gwe wakera ku macya n'osindika muleba omuntu n'akugamba nno omwana wo yabula tomumbuuza gwe naye n'osirika n'ogamba kati omwana yabula tomanyi oba mulamu oba yafa kati watya omubu abo mwana yafa nga yazikibwa ngoli akugamba yabula tomumbuuza naye ng'osirika wakakasa okakasiza ku kimbo ujali mulamu ati kimbuuza oyogere naye bamufuna bamuwulira jali bamufuna wate ngo ngambi yabula nedda omwana kati lwaki nkugamba nti yabula ku myaka gyalina talina okubanga asamba ya butambuzi aba alina okubeera mu ssomero kati baani abamufuna waliwo abaana baali baliawo naye owoyo mukazi omukazi oyo alina abadde abakozesa oyo mukazi wokukyalo kati bwebamulaba kati wati nkugambye nti yabula kati famire yaffe babula obrazo wange yabula myaka oba kiringa myaka abiri talabikangako kati ate n'oyo wuuyo yandibadde mu ssomero kati wuuyo tosobola mukwasa nti nga genda ku ssomero tuye brother omwe nyini nyini ogwozaalibwa naye yazaalibwa naye mubuto naye yakera ku macya justi n'abula bw'atyo yabula nakati badda nga muwadde kugamba nti obaya ni ari amulagireko obaani yabulira wa yabula atya yakera asobola kumanya toba yakera ku macya kale yali mu kibuga ya yajja Kampala nagenda nga omuntu yagamba nti nkati omuvubuka ono ogamba nti yabula atya tetuwulizangako simujekewala anti yakera ku macya justi n'agenda mu kibuga oba yali mu kibuga era yali nange ng'asula naawe yes kati nga kugwa ni mukulu ye oba gwe nze mukulu nze mukulu kati we yajja netubeera wamu atandika nze nkola ng'avuga empaka n'omulimu ne mugamba omanyi genda naawe obeere ng'osiiga ng'osiiga nga naye ng'okola sinawe ng'oyiga okuyiga okusiiga ng'akole naawe kule n'abaana b'empeera nkozibe na kwegamba b'owadde contract yes
kati omuvubuka oyo gaba nga sirina mulimu ngaagenda n'akolaki okupoota bagenda n'abavubuka balala oluusi nababatwala mu basafaali naye ng'akomawo n'abeera ewuwo waba ajja oluusi n'asuleeyo mikwano gye bwatyo naye nga manye nti awali kati olunaku lwakya omuvubuka ng'atambula ng'ajja ng'ankonkona yankonkona teyaliye nga abantu bamuleese nga bamutomedde yena ng'atafananikika ng'emmotoka yemutomedde oba ng'emmotoka yemutomedde oba nga kiki kyotegeeza nga abantu bamutomedde emmotoka yamutomera kati yalatamidde yalatamidde kati weyatamira ndowooza ne bamutomera bwe bamutomera kati ne bamusitula ne bamundeetera nange nengenda nengamba ate namulekera nengenda nalina ku site nali bbanjayo oba musumba mukeri nengendayo nemugamba mpe ku site nemutwala mudwaliro nemujanjaba nga bwogamba ku muntu naye lwaki toleka ku mwenge lwaki tova ku mwenge ng'ebyo nasibamu ebintu bye naziteeka mu kasbada nasambula nagenda waliwo bulaza waffe wasenga yala abeera site zentiira nagendayo namuyitako agamba swanyi oba agendawa sijjukire oba yogendawa va olondooza bwe nakoma okumulala kati bulaza wange nankubira oyo owentimba nagamba anti deusaise wano ngaatamidde nagamba ngu swanyi agendawa va olwo sidda nga bamulaba ne famiry wadde taata yafa wadde bulaza waffe waliwo bulaza waffe omulala taata wo bwe yafa wadde abantu bwe baafa teyajja mu kyalo taddangayo wadde nomusiteri yalazeemu okumulabako wadde lisomeremu wayisawo kati emyaka emeka kirina mu myaka ndooza nga kkumi n'ebiri oba myaka mingi so famire yamwe bwetyo bweri abantu babula bubuuza abantu batambula ne babula yes kyobasenakugambye nti n'omwana wange kati tuyatandika kati omwana wange okutandika okubula yali ne maama nga nawaleka ne maama kale bwe nafuna omusajja omusajja n'atambula nandekawo nga nebityo n'omusajja naye n'abula yes era nawe bwafuna bbaawo yatambula n'abula nali namufuna ddanga nanoono nga tanabula kati omusajja oyo bwali lumu ngakola seeke nga bwakola seeke akunganya ngaatwalirani maama w'omuto ekyakufaako kubanga nabo bakula nga batata waabwe ne maama ne bafa bali ne beeduza ebintu byabwe kati oba yabaroga tunakora seeta mutwalira mukansaati omutu kati waliwo omukyalo omu era yeyatwala newa mama fuyina firimu ebiri nangamba omanye nti ye tugende kutwala eyo mukubugorobi waliyo mulimu tugende okoleyo okukuka seete musajja yandekeranga nkumi bbiri nengamba kangende nga tukola batuwa nusu kasanvu nga tusimba bimuli wankumi bbiri engamba kakati omusajja n'abula bwatyo omusajja nali ngenza okusimba bimuli eyo bugurubi nenda kutuuka abaana nga bangamba nti taata yaze napaakinga ebintu najjamu engoye ziringa oba ssatu nagenda tetubyombye toba tubasuze tuyomba oba nti oba kiyi abaana bange omwana oyo nali mumyaka meka waze nali mumyaka kkumi n'etaano alimu kkumi na musanvu alina emyaka esatu omukulu yalina emyaka etaano sekitangamu okumuwulira ntoba aliwe yamulabyeko lwaki abantu babulabula just bwe batyo mubula nga bava mu famire mu bulamu obwo babula bubuzi tatoyo n'oyo weyajjira ono mu bulaza wange naye naabula bwatyo n'omwana wo naabula kwegamba ggo lwaki abantu babula bwe bati wali ogezezaako kinoonyereza mu famire yo bikibiki nze kiikiza kutambula natuuka mu kibuga omugabo omanyi era mbadde ntambulanga n'abavubuka nze mikwano gyange nkolegana nnyo n'abasajja engeri zenkola n'abasajja abasajja nga bangamba kakikola bwoti naye abavubuka abo bantwala ne bandaga naye nga yentuukayo nga
tewali na jiwa ngambo mutaizo kuga mchigambo na uziza nganzo kufuna nga kwa mutam kwa mchawa wa sora kumbuli chungu ni mpura nga chitu kwa sina wako mufuna kakati mufamire ya mwe go walio okuvaida neda walio la vyekonga mulimu ebintu vya kalogo kalenzo batugeze mbu mwaina masabo baba sawo batata mu ba mama walio ebintu bye bakola nganga bye bizze balondola nga mama etata ija kulinda sobora kulinda na kati sawa zino sobora kweta mbranganze era natuka nenko ho wali nganda kandoko walio geze anti ngamba wali ogezezaako okwebuuza kuba maama bo kugundi okwegamba family background biki ng'omuntu ogamba no family yaffe iri mu kino na kino na kino wadde baalokoka naye na kakisawa zinava kuga kukubira mbadde nakava kwogera ne maama ne mugamba naye maama kiki sawa zina n'abaana bange biza kuti nangamba nsinani kuba kati ezakugamba ntamaguru ndi mukasiga bava kundekera kyutu ne maama bwasigaye kumba lizo kuba kugenika nifaruma na zambu wa chichimu atinga mzini mpura ati katine wakati kani katine no bivyo habana wate chichichi wakute anti kato mkuru na ya yavamu somero yavamu somero na atura kati uyo langa niko kona na hivu atikora na ya kona nyanza mwengu gama nchisora kwa kontra kwa bosi mbasula na njagara na mpenzi na hivu kwa kudati akalimukaka umukuru aina emyaka emeka ah yoyo gwagamba mbwa akola kitegeeza musajja muntu mule mulenze kitegeeza mulenze mukozi kati ate yandi kozi ate ino kukola kubanga tanto kaila kali mukusoma aina okukola kati ya ina buzibu ki ya ina buzibu ki olaba inakia mwuzi ini boxi yo niyakusi ya mbate tui na kwa airtime kati wana fune ni inga mbani chakuja mwinga ni na airtime umanda ya yao inga suwa ya tarifa mchapa na inga kugamba mamu mayiri ronko ze kwenzi inga hizo kwa kufuna waka kutuma na kula zanti kati mkoze mtuwala ana mkoze mtuwala mweka na shugwe nitu ya milio ni mtuwala uwe atatu ngaraba akwana na imu na kweze ya mbani ahora gobundo ma yatandi karwa kutana kumani yali mparana naye namugamba mu boku pechino nga tasobola kwogera ne bamutusa ne bamuteka ku murongo sagirako peke nezipa ujo mwenye nanga gamba mu rugala namugamba ye namuroga yako vwechi kasawa zikuna ulago bwa murongo bamuteka mu seke ne bamujja mu chali kizimba ne bamujja mu ne basinde seke mu kamu onye ndo ne wasama amasira bazi ne yazeyoka yaina goita obulago bwali wazimba no yaze te wazimba kubanga no kumira yali tamira yatandika ku seke sanga ngobulago bundu ngamba icho ko burundi genda mu kliniki uwo mukaga simira nagenda kula ngatani kuku asindi kila message nga wandika nga agamba ay ufa mama ufa uwo mugamba wa mutwari shiruko ebintu bino biri mu famire iyo yo mu famire wakati unaba nabo boka oba nabalala nti famire yonna famire yonna kubaka tati kuba kushali yao blaza awalinga asemba yo niwa muta family friend bino liya wa jese fensuwa yu asara mkago nisimanya wali yu mtai shedi ori na agende uwa kukora yu wajia mbogoga sivi tegede ba kushishich ba muta batia muganda umwe nyini nyini blaza wanga asemba yu mutowo umwe nyini nyini guwa na mama na tata yes nga ba muyitani bali ba muyita Christopher Tumwishiche ba mutabati ya mchichi chotegeza family friend bali ba tomukago kwa nari ya uo ya nila nari kutu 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 kutu
bagenda ngo ne babakubira essimu era omusajja era naye yalinga friend waabwe naye yali wajjajja n'amukubira omwana nkalaba amasomo nede bwati nkya yalabika wamu ezo ngarudde nga tajja waka bagendayo bavunjiriza bawulirize oyo omusajja ngu bakicekinga baali bantu baama baseke kale nga banoonya omwana bali bamukuba ne bamuta ne bamuzinga mu kitundu bwali ne bamukwasika mu bikaju bonna oba yabalemerera bakyali byagenda bitya ne bamutera ne bamutwala mu machari maama n'agendayo ne bamulonyereza ne basasa abato ne banoonyereza agenda kusala nga neyego wasse bamukubakuba ne bamuwasse yasomuke ne bamuzingazinga ne bamukasuke ne bamukasukawo ne bamukasuka mu machari mu bukajyo basooka ne bamuteeka mu bukajyo awo ne bamala ne bamuzzayo ne bamutwala mu mochari ngu abasamye buno bwe baakyogera nti yabadde ewaale gundi gyabagakolera wajjo ni kati polisi teyanoonyerezaako nti no muganda we bamutta batya oba yafa atya polisi gye bali basaddeko okunoonyerezaako baagiwa enguzi nesirika kuba bona baali bakukitundu bakukyalo so kati nemutamanya brother amu yafa atya bamutta batya yafa bwatyo kubanga famire gye yali mutukye baali bagaga kyetuyina kyetuyina ebaddewo ne batuduulira butuulizi ne muziika omulambo gwammwe nga temutegedde yafa atya ne bamuleeta era mwebakyoenga bamuzise bamuzinze yena ngaanvunze ekirabika famire ye eyina ebizibu kitegeeza famire ye eyina ebizibu bingi tebiri kugwe wekka wabula yina ebifamire yonna gwe ng'omuntu omukulu olowooza ebizibu bino biva ku ki because at least nga bannanyini famire osobola okugambako no bwe biti ne bwe biti yange nvudde wano nenkugira maama nengamba naye mukama maama tetwalya ki ekyakutuukako nagamba ntinze kati nabivaako naye atuula butuuza amaguru gamufuukira amaguru abaana basista yange gwe nzirako nabo kati balyawo kati babwabugwenebazirika babu ensimbu abaana basisawo ensimbu susimbu ayaesewo ate gwojyabo byafamire yawo ate nabo nayatenga nabo bebatyo nabogamataata mpozi nga byafa wange yafa naye ate naye yafa bwebityo anti bwenavadde nina okunyonyera nti embeera gye nayitamu yafa tyenayitamu nga taata wange afudde yafa ati anti munaye nali mpoto bwe nali mutonga ebintu bintambula bindinyako ku mutwe nga bagamba simaye aliko empewo biki kati taata wange nga nfaako nnyo obugasonga njagala kati nze wenajja nenzaala abaana abobuki omusajja nandekawo abaana ne batwala waka kati nga bwomanye omuntu obalina kwegula nibatalema okukukyala zenyinamu ekintu kyokwegulya oba mbeera yembonyabonya nenyegula simanyi mbeerawo nga bwenkola kasente nga nina okulagirira famiry nina okulagirira maama nina okulagirira papa kati taata ngaalaba ate nze mwana kwakya taata baana ne bayoka ne basalana ne taata yagala oli famiry yonna ne bampalana nobwabataata bange abato nga balaba taata wange buli bwabanga kalenga omumuntu aliwenge nanyiwenge nakanikokaka mwana wange ki mwana wange gundi alibati nebampalana nze taata wange weyatuukira okufa nali mugulidde engoye nga akalenga omuntu ngaomanyi ti baali bagwanisa waffe kuli kukubo nebagwanisa engoye buli gwagula taata natandikawo okulwala omutwe jukira nange omutwe bwe gwali gundumanga nga siseewakatulo kugenda nga ndi mutwe nali siseewakatulo omutwe nnakumuluma nabeera kinainga awungi nabeera nga alina shoki omugongo omutwe omugongo omutwe nomutwala kusizi namala naafa ngalinga alina kangaashoki omutwe afa kati bwe yafa famire ne bagamba ngaenguku ndiye yaguza amayembe nze naguza amayembe baye ogenda kuziika taatawo ekifo ky'okukaagira taatawo buli omu onaga kusongamu omumwa nti oli ye yaguza amayembe ye yaguze taatawo okuba ngaoguza amayembe oba ngaogisimanye oba olina okuwaayo omuntu gwoyagala akwagale ni oba nangaomwagala
muliuka mwa maembe nitaka kulena mwa maembe inoga wa moto go ya gale nyo kakati mkwano chenjaga lo kubuza because tuli ku direct call sayo na ya time wa guwako hata uli Dubai uli Saudi Arabia siwa chile oyaga la nku ya ambe nti exactly kati kati muna nge menzija kusaja wa yandika uli mbiza maka mkone mbiza maliki ina siri ndi nga siri ndi saga la msaja menzula menzula nesirala nesija nesuna omusajja nga kukumanya ebintu byogamanta olusayizo ekyokujja kyekyo byokukwana kokujja kufumbiza nankwana musajja n'alyoka nandoga nakologa atya omusajja yalogant yali musajja muteso nga bamuyitani nze bamagambira nti yandoga sikugamanta oba siwamulaga otya nga bamuyita odi nga bamuyitani ekwana okwekwane mbale mirungu katugemba mbeba senjeri jemalile mkoko mbinda mtubandi kwe mteo nga mbeze ndota ngota jaraliri wote kupiru nga uengora uwezi mbeba jarandu wako uweza katugi mriachi nita aa nito vina vya kwenta hapa nende mbele kumusaja nende uwe mbeza na kubanzi na kubanzi kumusaja ya mbeza wanyo kaya gana nyogere ni mama hayo kwa hiyo kwa hiyo kwa plaza wange kulibendo kwa hiyo ya mkwana asanje wa sasa nga hinebu ba nga hinebu ba nemo ne wa singa kutura kuna zaya la rinke wa nagira sana mpati nga kutawaza ayaga la kuata wansala boba wewa senu apimela boba wewa seko na umusajia ni wagazua ee musajia simula wanga kona soko kuroza ntubanja gara wangazi ndabwo nkora cyo cyangwa n'engenda ayagara ubuyanjurire aburanjire agurire side ye wabana be yaba ina bana ngo yari aho sawa sawa n'akowa ubwo naye to gurira ko mwana kahatu uwo kugurira kwa mama we ngiye kumenda ya mbe kata musajja nakuloga nti mukwana ya time ajya kugwa ko kati buzibu kisazi no boyina boyagala nkuyambe kukenga mba msaja na hiyo yungira mungu kubanga katiko msaja ya utuwa gendo kwa ukana kwa ya ukana ila kukuli nena vachaba na vachaba msaja bali wa muhitani bali wa muhita chalisi ericho bali msaja kumamu mochi kumamu wa musango otia mochi muga kati sawa zino ya gala nkuyambe nti exactly chimbuza tochitoli mukinji ramu anti nze gala kuma nje kumba yento wa chiche chinsiranya kubanga sisto gala kubela kumulimo sisto gala kubela na mtu mtigeye wa mu kubanga msaji wetu wa marafa ukana na ajia nesilo msaji na msaji sawa zino tuko mkozi na hivu liwe mga machiki zinde afrika nubu mga machiki chino haya gala kudamu kozi mwenye ya agua zeta na kubuzo yoja yosya wasiliyosya mungi mnaka na ye unabayo Uganda nga sima mechikumi yoyante kamutu transport inayeta kimudamu kuzende kuwa katikawa zina mbani ya gara kuna kayuka rumu mga tikete ila mungi ya kajeni na sima kudamu kupana na ye nga kaya gara akwala tuwa dewa munga just na wena kama ye just nga kwenye ya kujini mungi ya uweba kana ye nawera kwa na ye kubaya kwa na ye mkumbo kari kubaya denda waka emia kebili chara niwamu niwamu kwa chini niwamu uwe paru wanga tuwe ino kuga kibuga nina gandu na kutani ene kule ayo ya lisa janga ya vako mwa makazi ame nina ok njo gerechi nizishobo yeste onzikoze mirundi mingi
na enzi leta lwansonga mba njagala tuyigire ko ntinze gwe nawe omanye nti n'owooli awo oyinza okuba ng'okaabya kajjanja naye nga waliwo abantu abalina ebizibu ebisinga ebibyo. I love you. Bye-bye.